tukyatunulidde ensonga tune minister akola guno naguli mu byobulamu omukyala Robina Nabanja era tutunulidde engeri COVID gyatambulamu tutunulidde naddala abeesimbyewo ku mitendera gyonna engeri gye banoonyaamu akalulu wakati mu COVID ebisaanyizo ebisinga baabivaako minister waliwo eyeesimbyewo ye yategeezawo nga bukyali amuriyati nti sigenda kugoberera ebyo n'ebyataakibwawo kubanga byakiyaye niwawo ne yali yeesimbyewo omulala bamuyita kabuleta Joseph Kiiza n'ayimirira wali maaso ga electoral commission n'agamba ebintu byonna baabyongera mu supu n'abantu abafa abamu sibe ya COVID bongeramu olw'okwagala okulya ssente lwakuba obadde oludde nga sikulaba ninga temwamuddamu mangu ago yakisaasanye siyo naba BBC baliawo abaaki nti abafuba bongeramu oli abafudde bye ne bamugiramu emitima tegikyatta puresya takyatta sukaali kyatatta sirimu takyatta byonna abafiira mu ddwaliro amanene aba COVID beesimbyewo baliawo olunaku lwajjo waddeyo yeesimbyewo yavudde na wano yadde apangisiza emmotoka ne bamubanjizaawo n'alinnya booda omukuumi we n'agabangamba kukuma ne batula ku booda ne bagenda ku electoral commission ne batuukayo nga yeesimbye talina masiki nababeerayo n'ebirala bingi nga tusoose okunywa kyakabuleeti yavayo n'agamba mwongeramu kati bannayuganda balina okulaba structure oba kwalite y'abantu abakulembeze be tulina ffe twayongeramu n'abamerika abaakafa mu nsi yonna bali miliyoni emu mu emitwalo nkaaga 1,000,000.6 abafudde mu mawanga amalala nga Kenya bakubyamu emirundi etaano aba Uganda owulidde Uganda twakafirwa abantu 10,036 as of yesterday 136 lwaki tetwagamba bisatu kabuleeta omuntu oyo wewaffe wehoima nesimbio yes kati kabuleeta abaana Uganda oyagala baffe COVID tugezezaako okulaba nga tutangira tugezezaako okulaba nga tutaasa ababa balwadde oyagala ogambe nti abo be diagonizing nti balina COVID ebyuma bye bakozesa byaffe ffe twabikola mu Uganda njagalola ojukire nti Uganda mu nsi zonna eza East Africa ye yasembayo okufuna omuntu wa COVID lwaki si ffe twasooka Uganda mu mawanga ga East Africa ye yasembayo okulangira nti ono afudde COVID sikyo kakati kabuleeta oli mwana womuka bw'oba oyagala obukulembeze gamba ngenda kukola kino ngenda kukola kino kubanga waliwo bitutanaba kutuukiriza naye nga ffe tweka balina obusobozi obubituukiriza kuba kakati oba ogamba nti bali mu kulimba kati gwe abasabo banaakugamba nti ono yafudde COVID ng'ogendayo ng'oli pulezidenti ng'obagana nedda so there are some things which are self-explanatory njagala okutegeeza bannayuganda abantu 10,037 mu Uganda wano bafudde COVID waliwo nemutamanya ate ate waliwo abafiira mu byalo nga tebategedde you know abo be bafiiridde mu mikono gyaffe be tutegedde okitegedde naye nga bayinza okubaayo n'abalala abafa nga tebategeerekese ky'ova olaba bannayuganda njagala obubategeeza kati saawa zino tuli mu phase namba 4 we are in the fourth phase of the pandemic mu phase eno eyokuna amawanga agagiyiseemu ekulaga nti nno omuntu alwala korona nga tategedde amusiize kubanga lockdown abantu kati waliwo interactions batatamu tweyingayingiddemu omuntu afe embalala oli naava Kampala n'agenda okuzika embalala omuntu afe enalweye waffe Kakumiro omuntu naava ebushenyi n'agenda okuzika enalweyo byaze nabyo tukola ki tobimanyi tobitegeera kakati ate ne mu interactinga yensonga lwaki gavumenti yaffe yagaba mask nga tukimanyi ddala nti waliwo abantu abatalina busobozi oyo presidential candidate ngenda kumuweza mask baba talina
aje ku ministry bwemva wano aje jiteekako bwamva wano ngenda ku ministry yali yawulira amuli ati yategeeza uliyo yaitegeeza iyo ulira nga agenda kwesimba polisi kwe kumukwata nti sijja bigo bilira tabigo tago simulengira ngana ko ngajitadde kubane bateekako na yitateeka mutemu nzichemva ngamba electoral commission etuyambe abantu ngabano banachigwanyizi abajja ngabo bagala you know by force abantu babalabi kubanga roza bwateka ko maske kati nganze munnaye soko ndabe tebantegera na kuntegera the voice very many achiteged akati oli candidate aloza kangije ko bandabe naye batu wa domu kisantu kutufuna ifananye omuntegera njagala okusaba bana Uganda tuli mu phase mb eyokwesiga tuli mu phase mb eno phase je tuli mu bana Uganda banange mwe nabandaba mbinyo nti minister kati singo genda ku emulago faba genda yo ova okulambula ova okola enkiiko naye nti kati nga minister kangene ndabe yo kiri kitya banange bantu balwadde kati mubuli eno mu bantu tumanya kiri eri tulina yaba baka tulina yabantu ku level yange tulina yaba nene tulina yaba abakozi ba government tulina yabantu ba bulijjo bantu banja abali eyo waliwo mba yesimbye gwe mali wajida enzo mukuzanyira mayambala ye kale oyenzo kwata ina busobozo babugula na maski yabadde ne muruka adiba muruka yabadde le meddewan era ne bamu nadduka emisinde kuliko ngali ku boda gunda enzo kulaga ko kukifana inayo no kiraba nga tatadde ko maski ali ku boda baliko basatu kati otagenda kusiga abasirikale bafu kati electoral commission ye mulinza ache yajido enzo kulekile kifana nyecho minister akirabe alabe nze byamukama oli mukwano gwange byamukama ebyokusaga osagira ko bana Uganda ngamba byamukama asagide mbindu aje kati uyu asiga musirikale wafe covid msikade kati laba ne maski tamanyi jambala musirikale uri ayino kuma omuntu daba nayo musirikale mugezi atadde ko maski ye dabono mbwa olwano nya bururu president dadagi moto kadi taina motoka kati kisalamu wa motoka ni simbao kakati rwaki bwabaya taina motoka rwaki yabireka mwimu ateka mu parliament mwimu abijjayo mubali bafune motoka yiti rwaki yabireka kati abaddano nya za mafuta agenze ku electoral commission ayagala bamwe mafuta uba yapangisa motoka bali bamubanje bamusanze wonungali buyavudde wonungagwe ni bamuganto jazisa sura yanange Uganda zaba kakati ekikulu kyonna tabadde na mask ndozo mulabi amule ya mask ya jina na yene ekyo kola tachimanyi kati yombo ayagala bwa president kwa mask ya badagi tadde wan mask ya jina na ye engeri ya badaja amba de nayo si yeri recommended agitadde mbulago huyo hiyo mask ya jina ndio yona ayagala bwa president bana itwala ba kati go gabya mukama abantu ngaba ba kati yuna ye nawo uyu nze singa singa badenze okimanyi tize sisaba kati abambaga babale simanyi na wachulide kwambaga babale sebulisi tutaka kusasa milioni 2 no sigala ngatoga mezo kununya butuzi banangi tochiraba babale sebulisi ani abalesi ayabalesi bakitatu yambi simanyi nangi yatuyambe nawo abamu ne bavamu ah una botwale tuli kubala ku rallies ezo zo simanyi bo munachikola ngabo gamba electoral commission je kwa iwe nikusula bambaga baka tutunde nyuba president ne eri mu byalo ba MP bafe abena arimu abina bina ero si siribo nabantu banonya kalulu ebyo byokubera abantu babalimu kakati simanyi ekyo mugenda chiko twina strategy nga minister je twakoze of course kirin kyogedde ko sija kiddamu oyagala nkiddemu naye sija kiddamu electoral commission for guidelines to us take out ngabe byobulamu electoral commission ne Ministry of Internal Affairs kulira police ne ya security omulimo gwabwe fwe guidelines za fwe ziri gazetted bamanyi ekyokola tetusobola kuba buli wamunga ministry fwe kati bwe twamala okuteeka tulinze eno mu malwaliro era bajja kyovola bangambye kangende mbabuulire bana Uganda obululu tubwagala twagala abakulembeza abalunje betwagala na ye twinze obutabatuusa oba twinze obutabaganyulwamu nga tufudde twinze obutabeera nabo oba bo nabo bennyini bayinza okutufaako
yesonge chindese ku TV wano nga kangire kyogereko tuli mu phase ya kunanga bena bagambi nga ministry twagenze okulanga kintu kino kinzo okutuga okugejjako ne tugamba katusomese communities village health teams batuyambeko mu response era strategy eno ne tujiita community engagement strategy wetwagalira abantu ba bulijjo beerwaneko boka abantu ba bulijjo obaffe banabanja bakizito tuinwa okwerwanako ngaffe tutya tumanyi covid wava ekyo tukisomeseza nga ministry tumanyi ekitangira tukyogeddeko ne tusomese eggwanga lino nga ministry nze manyo omulimo gwaffe tugukoze tumanyi nti bw'okwata mu ngalo ofuna obulwadde tukimanyidde ddala nti bw'oba omuntu omubadde ebbanga obulwadde oba obuwonyi tugamba yambala masiki ne tutuuka ne ku extent ekabagulira tukabaleetere yes tukyabulwayo district ntono nnyo nga 25 nazo tujja kuziwa lwakuba nti supplies zibadde zijja mpola ate twataganizibwamu eky'okutwala masiki ku masomero ate nga twagaana abaana tubataase basobole okusoma naw amazima ga Katonda mu ggulu ng'obulwadde tulina abalwadde 1,147 1,147 abawonye bali 8 sawa zino na ye njagala okubasaba bannayuganda mumanyi nti ffe tuli nsi ekyakula ekirwadde kigoyezza amawanga agaakula edda era sawa zino Spain bali mu lockdown baddayo ne basibawo tewali motoka kutambula tewali kintu kitambula byonna basibyewo Spain tukisinga obugaga ne Bungereza aziza ekitundu Bungereza ezizemu German bagita kirimanyi ezemu who are we nze chovola ba amazima ga Katonda mugulu singa nyino obuyinza obuyinza nga ndi mu electoral commission kubanga twagala abakulembeze ensi zonna zironda naye bo engeri gye bakuze okujja ka America America yebadde ebikola nga ffe wano mu kyalo ye tujulira nti nkulu ebikola nga ffe ekola yabi nuli yaganye nakachaganye kukiriza ati bamwangu abikola nga ffe banafrikana atusinganako je mutujuliza munange batusinga America nakalunawo bakanonya nkola ya amri yati na ye chengeza ko ffe bo facilities baina nyingi bobala ICU beds America zeina neza feze tuina abantu botunulira mu aba America abawonedde kwa ICU atefete tunatukawo naye feza feze tulina ntonoko okusingeza America naye fefe twegendereze abantu bafe tubataase minister njatumulemu katono nyo tude tukyayogera ku nsonga ya senyiga omukambwe gunawe kikwata ko tutunya bali bya simbe bokka manyi abasinga eba wetunabira engalo sabuni yakalirawo amazi temukyagana aba muyitawo buyisi ni mwaka edizo na mukivuga abantu mutambula butambuzi kyere temukyafayo katumulemu katono tukomewo tukatize nsonga eno.